Tugambye aluwala twagala kulaba obujulizi kubanga ebintu byonna byonna bino tubikola tetubijja mu bbanga tubyobusiraamu byonna ebiseera ebisinga bibaako obujulizi kyokola tuleeta ennamula wa adillatiha ennamula wa ahkame ennamula n'obujulizi bwazo tugenda kutunulira ku bujulizi obulaga nti obusika buno bwaliwo era ne Qur'an bakakasa anti nsonga mu nsonga ezisembeza omuntu ku busika bi adillati nga bakozesa obujulizi omuli obusakasooka qawluhu lhaq subhanahu wataala wekitiibwa allah subhanahu wataala yogera nagamba audhubillahi min ashaitaani rajim فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم أجاب الله سبحانه وتعالى إن آية نجية تاني كده أجاب أنت بمبة متجدد بانتو بنانين بانتو وابو كواتي لتنانكم أنو يلي يبولا ngwa yarondebwa naye kati